recognize that Mr. Kachika is not saying, do what I have done. He's saying, do you see where I've come from? Do you see where I am today? Do you see how simple these things are? Do you see how they are manageable for me? Yeah, that bit is what I've learned, and it's what makes me appreciate this. Yeah, because the progress has been amazing. Yes, Mama. No, thank you very much. The last conversation that we had, I think, was I think you are doing some research on succession planning. Yeah. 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 And I gave you my bit or two. Yeah. Yeah. I gave you my bit or two how I look at the succession, Yeah. And you really recognized that different establishments and organizations must have a homegrown arrangement and all. Yeah. Mm. Okay, Mama. Wow. This is my daughter. My daughter. And there's only one word, Mama. And for you, to me, I am Tata. Tata. Mama, Tata. Yeah. Very brainy. Okay. Mamedi Kachika. Ono mwala wange. Kauthala Kachika Lerato. Mukwano gwange nnyo. Naye, she's my biggest critic. Gwe mpita checkpoint. Ye muntu anchekinga. Abazadde bwe tuddira abaana naddala ne tubakuza mu ngeri gye twagala obbakuzaamu. Manya nti olina abaana ab'ebika byonna. Oyo ow'okukkiririzangamu n'oyo ow'okucekinga nti taata kino lwaki okikoze bw'oti, taata kino lwaki okikoze bw'oti. Abantu bangi nnyo bambuuza nnyo emirundi mingi nti muzeeyi tukulaba wenyigiramu nnyo okola buli kintu ekyo kyonna. Naye ebintu ebyo bw'oba ovuddewo ani agenda obbirabirira. Mutera okulaba ku mutabani wange. Naye ate temumanyi nti ate okucekinga n'okuyingiza abaana mu bizinesi ekitegeeza kubeera nti babeera awo kati nga ku faamu wano nti bayoola obusa bakola batya beenyigiramu. Kati mu bantu abasinga okwenyigira mu bizinesi ya famire ye muwala wange ono Kalfa. Kubanga ye asinga ate kutunuulira ensonda esinga okuba obukulu okusinziira ku ye. Ekintu kitambula kitya mu byensimbi. Twogereganya ne tukaayana ne tuyomba ne twawukana nga buli omu tasiibudde munne. Ne tukkiriziganya obutakkiriziganya nga ngamba nti taata ekyo tekikola ssente. Nange nga mugamba nti ekyo omwana wange tunuulira kiri mu maaso. Ate simunenya bwe ntyo bwe namukuza. Ate era bye yasoma. She is a financial analyst. A BSc Financial Mathematics. Takolangako ku kintu kirala kyokka okujjako okwevaluatinga businesses. Okuva mu university room bw'ati yayingirawo mu Standard Chartered Bank. Okuva mu Standard Chartered Bank, Deloitte and Touch. Okuva mu Deloitte and Touch, Asigma Capital. Era nakati is a financial analyst. Kati omulimu gwe kutunuulira business nga bw'ogimubulaze n'alooka agikubalira. And at a high level. Ebitongole byonna USAID nani byonna bikoleredde projects nene zaakolako. Kati n'alooka atuuka ku kitaawe nga mbuulira. Maize silage ate ente zizaala bwe ziti. Takukaayanya takola atya naye ye ensonga eri emu njagala bitabo. Kati agasse ebitabo eby'emyaka 5 yambuulirirawo nti ku Father's Day nja kubikuleetera era tubiyitemu. Twabiyiseemu ennaku 2 nandaga ekifaananyi. Nanga nti awo tuoke tugende ku faamu gye nja okwogerera message yange kubanga nga musanyufu. Ti ekintu kye natandika ng'akyali mwana muto nga takyagala nga punishment nene nyeera nga yeebuuza lwaki buli kuva ku ssomero bweti ngamba kuyita ku shippinga ngamba shippinga baleeta ku faamu. Kuva bwana buto
ne yeerwaza n'okwerwaza naye nga ngamba ojja kuwonera eri. Kati wuuno atandise okukula, atandise okutunuulira ekintu kye nalowooza nga bakyali bato n'akifunamu omulamwa. Nze yaŋŋambye nti tujja genda ripooti nja gikwera ku faamu nga simanyi kigendererwa kye. Ekigendererwa kye kyakwebaza naye nga talina message esinga obunene eri banne. Ekibi bannaye mujja kunnenya nti lwaki Oluganda tale. Ono mwana yazaalirwa South Africa era her education gye yali gye yasooka okusomera. Kati ate era n'embeera gye bawangaaliramu. Bw'aba ayagala okunnyonnyola ensonga ye alina ginnyonnyolera mu lulimi olusinga okumwanguyira. Temukitwala bubi. Kati omwana annyinnyonnyodde engeri ye kennyini gy'atunuuliramu obulamu bwange nti abantu bangi banfolowinga era bangoberera. Naye abasinga baagala kulaba bamaini baagala kubeera nga Kakiika nga taata we. Naye omwana annyonnyodde okuva nze lwe nali ku myaka 11-12 nga ndi mu garagi n'enkola obwa kondakita n'envuga takisi n'entandika okulima buli kimu kyonna nga bwe nakikola. Ekyo kyasinze okwekubirizanga ye n'okukubiriza abato banne nti tebatunuulira nnyo bintu by'abantu abanene abagagga abali waggulu naye basinge kwetegereza nnyo naddala abo abagagga abavuddeyo okwogera nga boogera amazima. Omuntu talibeera nnabbi mu kitundu kye we bamuzaala naye omwana owuwo bw'atuuka okukkiririzaamu n'agamba nti taata weebale kwogeranga mazima otuyigiriza n'oyigiriza n'abaana abalala ensonga esingako obukulu. Ambuuza nnyo nti omuntu ow'enteemu akola atya? Nange ne muddamu nti enteemu eyo aba yagifuna atya? Yabba nzibe, yagisikira, yakola atya? Bwe tumala okukkiriziganya nti ente y'emu yagifuna nga yasooka kulunda bukoko, obukoko ne buwera n'agula obubuzi, obuzi ne buwera n'agula obulume, n'alunda obulume bwe 2-3, obulume bwe bwakula n'agulamu ente enkazi. Ente enkazi yeeyo gy'alina yeerina eggwako, ye muzaalidde ezo 4 ne 2 z'alina kwe kubeera n'ente 4. That's where my mama appreciates n'agamba taata weebale kuyigiriza abantu. Kuba abantu abasinga balaga kifaananyi ekisembayo waggulu. Nze at least I've enumerated nnyinnyonnyodde story yange okuva ku ntandikwa yange ate mu bulamba. Omuntu eyali avudde n'agamba nti Kakiika alimba, Kakiika takanikangako, Kakiika takolangako ku taxi, Kakiika tagendangako ku kyeyo. Kiise Kadama, nze saali Kadama. Bwe baalinga South Africa batuyita makwerekwere. Makwere, kwerekwere, era abali South Africa mukimanyi batuyitanga makwerekere. You know, impurities. So, kati omwana n'akimanya kuba gye yazaalibwa Queen Elizabeth II Hospital. You know, n'akulirayo, n'alaba, n'asomerayo, n'alaba embeera gye tuliyo n'eŋŋamba nti tukomawo ka. Wuuyo anziva kunzijukiza nti nga BMW etudde mu lujja nabatambuzanga ne tutambuza n'ebigere nga tebamanyi kutambula. Abantu b'okukyalo ne bannenyanga nti omusajja ono yabaaki. Oddira otya abaana abaakava wabweru n'obatambuza obatwala ku ssomero. Bonna nga basanga balinga ebikoko. Omusajja ono lwaki abonyaabonya abaana? Kati wuuyo akuza akkiriza n'agamba nti taata weebale kutuyisa mu mbeera efaanagana bw'etyo. Kubanga ebintu ebisinga okubaleeta ku faamu kati eno ente zaatenyigiddemu nnyo olw'okuba ali bize naye n'obuyana nabwo abutya. Naye kati abaana tubayigirizenga ebintu mu kiseera kyabwe ekituufu. Kuba nze nga bali mu 12-13 n'entandika obbashiipinga, akiyise shipping, n'entandika obbashiipinga ng'obbaleeta ku faamu. Alhamdulillah, omwana wange gwe mpita checkpoint kubanga y'omu ku baasinganga okumpakanya ngenda kugula ettaka lino eddala wano n'ambuuza kiki ekigendererwa kyange kiki? Why are you wasting our resources?
akosirikeerabira buli mulundi yambuuzanga, why are you wasting our resources? Nembuuza, whose resources? You are holding those resources in trust for us, but you keep buying. Last week you bought land, this week you are saying you are buying land. Kati lwakitegeera lwakiraba n'ayitamu atunula Kasooli n'agamba nti taata oyo yenna Kasooli yenna munaamukozesa. So bannange, naddala bazadde bannange, ekyo tukiyige. N'abantu bonna aba bulijjo ekyo tukiyige. Ekintu kino nkiddiŋŋanya nnyo ekyokwenvolovinga abaana mu bizinesi n'engeri gy'olina okubayingizaamu. N'abantu batuteekako nnyo pressure. Abaana obakoze otya mu bizinesi. Bannange, tekitegeeza nti omwana alina kukola mu bizinesi yo. This girl, you can Google her. She's a professional. She's a financial analyst. Ebitongole byonna ebinene abikoledde. Naye abantu baagala nnyo okulaba nti no, ekitiiyo okola n'abaana bo basitula ekitiiyo. Ono omwana aleeta experience z'akozesa mu bitongole ebinene. Ya auditinganga amakampuni amanene. Naye buli mistake gy'alabayo eri n'akugamba taata eno mistake ojja kugikola. Era the same story gye nziramu. Kati gwe tunuulira Mohammed Kakiika. Ndaba ennaku zino nja kubuyita buvubuka precisely. Obutandika okuyinda okutunetinga bannaabo nti tebabakozesa yalinga tebabakozesa. I agree with it. Asobola yeetandikirewo business ye. Naye I also agree professionalism. You look at this girl. She has worked with reputable organizations. And I'm very sure that your expertise gyafuna ajja kugireeta mu bizinesi yaffe. Naye singa yatuula ne taata olubeerera bannange Kasooli gwe mutunze wa mmeka n'amubala, gundi ze mutunze wa mmeka n'amubala n'amukuleetera. Ennyombo teziggwaawo. Ebitongole ebirala bingi nnyo. Abaana tubagabanye tusobole okufuna that expertise. Nze simufunirangako mulimu. She gets every job on merit because buli wakola wonna she shines. Ekyo kirina kye kireeta. Kati amagezi ago gonna criticism yonna gye yankolangako ng'amala kuoditinga bitabo biri ebirala amakampuni malala n'alaba obuzibu bwe balina n'alooka abundeetera. Oyo nabagamba yanze kisaawe emmwanyi. Twabala emmwanyi emyaka 5 n'aŋŋamba taata wange tewaliwo ssente. Kubanga era abitunuulira kampuni endala. So expertise eyo obumanyirivu obwo tusaanye tubujje mu buli ngeri yonna. So abazadde tuyingize abaana baffe mu business naye tumanye tubayingirizangamu wa. Kati she's the financial controller and she's the financial analyst. Check buli gyo issuinze, buli payment gy'okoze agiscrutinizinga. Naye singa abadde akola ano nange buli lunaku nti bane mupampinga amazzi g'ente nga teziriimu, yalibadde ategeera ddi that financial controls are done this way. Because buli lwe tumaliriza buli mwezi oguggwako, both income and expenditure electronically is transmitted to her. N'alooka agiscrutinizinga ne muyomba ng'alabye ogabye bonus n'omugamba ebyo bindekere. Right now she's appreciating my strategy. Taata weebale kumanya ntambuza ya business. Kubanga abaana abato generation yaabwe erina engeri gy'erowoozaamu gy'eraba ebintu. Kati atandise okubiraba nti there is more than one goal. Bwe nali ngangula ettaka nga mbuuza amagoba geegaluwa ratios eziruwa. Kati atandise okuliraba nti ettaka lirina value. Kyekyo bannange